Abalungi be basinga obungi ababi. Abatulaba mwebale nnyo okulaba Dream TV once again. Impact FM mwebale, munna abaweereza mwebale, abasumba abakola mu kkanisa mwenna mwebale, wadde oyoza mwenna mbeebaza. Ndi eno nze nange sitera kubalaba naye muba tuba ffenna. Kakati abantu ffenna tulowooza nga Christmas bwe yabadde. Christmas abantu almost bamala omwaka mulamba beetegekera Christmas enebeetya enebeetya, naye mazima ga njagala okubabuulira nze nali wano omanyi ku Christmas nze sibaako kyenkola, nsiiba sirya mmere biki na biki, mba nenoonya mba neezuula mba neesanga. Omanyi okwesanga Alex, okusanga Alex n'amuga nti Alex lwaki okola kino lwaki okola kiri, okwesanga ne neetomera. Kale nze kyembirako ku Christmas. Kakati tulowooza nnyo olunaku Christmas, naye nze njagala obbabulira nti ku ssaawa 10 ku Christmas, 11, 12, abantu baali bamaze dda Christmas ng'eringa ewedde, bamaze okulya, bamaze okukola buli kimu, bamaze okukola kimu, okuggyako abo abakyakaza ab'ekiro. Naye ate kati teebereza olwaliro olunaku lwaki Christmas yawedde dda. N'okulonda bwe kutyo bwe kuli, kuba lunaku olwo n'ekiggwa mangu nga Christmas bweggwa mangu. Christmas bweggwa okyasobola okulya nga bw'obadde olya ku Christmas, okyasobola okubeera mu ssanyu eryo nga lye wabaddemu ku Christmas. Abantu bayinza okuba nga basanyufu naawe oba naawe bewadde nabo abasanyufu nabo nga bwe wabadde ku Christmas. Kaakati wano life after Christmas eba ekubanja. Sente wazimazeewo mu Christmas oba okyalinawo ku sente ng'era okyalina essanyu era ng'okyalya bulungi nga bwe walidde ku ki ku Christmas. Fe abatalya ku Christmas kati ne batutaba na sente, no problem. Naye waliwo mmwe abaalidde nnyo ne musanyuka nnyo kituufu. Question is kati oli otya? Question is nti after elections tunaaba tutya? Tunaaba tutya? After elections tugenda kuba tutya? Tunaabanga ekiri mu Venezuela? Tunaabanga ekyali mu Gaddafi? After elections bulamu ki obuddako? Njagala okubategeeza nti obulamu obuddako tubupimira ku ki? Tubupimira ku batukulembera oba ku batukulembedde baamaliriza batya? Baamaliriza baali waggulu oba baamaliriza bali wansi? Katugambe olwaleero Maduro owa Venezuela amaliriza atya? Ali waggulu oba ali wansi? Awo nno kikulaga nti ebintu bikyalimu okumalira waggulu oba wansi. Abakulembeze baffe be balaga ki kye tuli. Naffe be bakulembera, ffe tulaga omufuzi atukulembera kyali. Ffe abakulemberwa bwe tuba abasiru, n'omufuzi waffe aba musiru, kuba tulonda mu ngeri ya busiru. Bwe tuba abagezi, n'omukulembeze waffe aba mugezi, kuba tulonda mu ngeri ya bugezi, era tujja kulonda muntu mugezi. Bwe tuba babbi, tujja kulonda muntu mubbi. Kyekyo kye tuli. Kyova olaba nti abakulembeze ba Afirika abasinga bamaliddewo, naye ng'ate ffe tubalonda, naye bamalidde mu bintu ebizibu. Laba Idi Amin bamuziika, Gaddafi bamuziika, simanyi nabalala betutamanyi gye babaziika. Bantu bangi, babakulembeze bangi. Mobutu emitaana ye bweribitawo bagamba mbu beri mu France, mbu bamuziika ayimiridde. Kakati nojja nolaba abasajja Amerika kati ekola effujjo, naye ogenda n'olaba nga bo abakulembeze baabwe abaaliko bamanyi gye bali era basobola okukuŋŋaana ne bagenda baziika munnaabwe bulungi. Naye wano abakulembeze baffe okuŋŋaana tubawerekere emirembe nakyo kizibuwala, naye bali bakuŋŋaana. Abaffe tetumanya mayitire gaabwe, n'olwensonga eyo naffe abalonzi teri amanya mayitire gaffe. Kyobola nti abafuzi ba Afirika bavaako ne bannaabwe badduka, teri amanya mayitire gaabwe. Life after elections, obulamu ng'okulonda kuwedde businga obulamu ng'okulonda tekunnaba. Ekijja okubaawo ng'okulonda kuwedde kiyinza okuba ekizibu okusinga ekiriwo kati ng'okulonda tekunnabeerawo. Twandirowoozezza nnyo ku life after elections, twandirowoozezza nnyo ku bakulembeze baffe. Bakyayinza okutuula bonna, bayinza okutuula bonna ne boogera, ate ye babaawo baba babatutte dda, baba babasibye oba babasse, tebabeerawo. Naye nga lwaki tebabeerawo ku magezi ago gonna ge baba bafunye? Twandibadde abafuzi baffe bonna tukyabalina, oba babadde babi oba babadde balungi nnyo, naye nga weebali tubeebuuzaako lwaki bakola ebibi, lwaki bakola eki, kyali kitya? Waliwo omusajja yakolanga puroguramu mbu kyajja kitya, najja nankumbi okuba najja nawano bintu bijja bitya. Tulina okulaba nti abakulembeze baffe tubassaamu ekitiibwa nga bamaze n'okufuga, naye si kubagoba misinde, kubatta, kubasiba, kulemwa kubaziika mu nsi zaabwe mwe bazaalibwa ne baziikibwa mu buto. Simanyi yaziikibwa France, Leopold Senghor situmanyi, Amini situmanyi. Lwaki tetubassaamu kitiibwa nga weebali? Ekinaatugaana okussaamu ekitiibwa omuntu avuddeko kiki? Lwaki tamiitinga ne banne? Tulina wano bakabaka baayagalananga, bakabaka okuva edda abaffe wano, ow'Ettoolo, ow'Ebunyolo, nga baagalana, nga bakisa kimu. Tuli bakabaka, naye gwosinga oba si gwosinga, nedda. We are leaders of people, nga bassa kimu, ye mukulembeze. We are leaders of people, tusse kimu. Kakati ddala omukulembeze ne mumutwala entyagi nga Manuro bwe bamututte, nga bwe batwala Gaddafi, nga bwe batwala ani, simanyi oli gwe basanga mu kinnya, Saddam Hussein. Kiki? Lwaki oyagala okufa ng'embwa? Lwaki oyagala bakutwale bwe batyo? Ddala ani abaakuloze? Ddala kyetaagisa? Nedda. Tulowooze nnyo nammwe abeesimbyewo, bakulu bannaffe, mulowooze nnyo. Pulezidenti Museveni, nkukubira omulanga, nekyagulanyi, mwenna mwenna ababyobufuzi, mugezeeko nnyo okulowooza ku bulamu after 2026. Mututeekemu, muteekemu n'abaana abato n'abazzukulu bonna mubateekemu. Obulamu bunaaba butya? Abalonzi nammwe mwerowooze nnyo, mubuuze ebibuuzo ebituufu. Bannange, abantu baffe tebamanyi. Nze nkoze n'abaana wano abato n'abantu abakulu. Abaana tewali abagamba, tebalina kye bamanyi. Tufugibwa sinakufugibwa, tuli mu ignorance, mu butamanya. Abasumba, muyamba abantu, mubagamba ebintu ebituufu. Bannaddiini, mutandise, mwebale nnyo, mubadde mwasirika, naye ate mukwogera mwogere ebintu ebyomulamu, ebyembavu, ebizibu ebizito, abantu batandike okwebuuza ebibuuzo ebizibu. Lwaki otufuga? Lwaki oyagala otufuga? Abantu babuuze ebibuuzo ebizibu, ate nammwe mugume. Naye tuve mu kintu ekyo kyemuliyita akatemba. Nze twogera nombu bakatemba bwoyo, katemba, katemba kyeki? Katemba kyeki ekisinga okutta omuntu neweegaana? Oyo si katemba? Oba okusibira omuntu obwereere, oyo si katemba? Si katemba kyeki? Okubba omuntu ebintu bye si katemba. Okuwala n'omuntu olw'okuba Muganda oba Mukyuli oba Mukiga oba Munyarwanda si katemba. Naye buli lwogerako awantu nti mugyewo ebyo ebyammwe byakatemba, Byakatemba nga mu ggulu batusuubiza kuyimba buyimbi, kuyimba mu ggulu. Mu ggulu tugenda kukolayo ki? Ogenda kubajjirayo mu ggulu, waliyo bali tubajja. Omulimu oguli mu ggulu gwokka gwa kuyimba. Mutuveeko, ffe tulina ffekka emirimu mu ggulu. Naye katemba, katemba, katemba. Tugenda kubeerayo bapulezidenti, bapulezidenti bagenda kubeera mu ggulu nga bafuga? Nedda. Ddala bwe tuba tukkiriza Katonda nti gyali, nedda. Ne buli kaseera ate be bazannya katemba, ate be bamusiba ku ffe. Omuntu okuguumaaliza ddala akusiruwazi ali mu muzannyo, ye azannya katemba, ate agamba nti gwe omuzannyo, ate nga gwe omubuulira ekituufu nti character z'omuntu yandibadde zeeyisa bweziro oba zi characters zaffe. Ani asinga katemba? Ebyo byebazina ne batwala abantu okubawerekera mu bintu byabwe. N'olwensonga eyo tulowooze nnyo ku bulamu nga okulonda kuwedde, oba buli omu abadde atutambuza, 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 kino ndeeta kino, teri kijja. Abantu ne bafa kulonda, tetufudde ku kiki. Abantu okusigala nga weebali newankubadde okulonda kukoze ekikubaddewo. So abalonzi, mulowooze nnyo ng'okulonda kuwedde. Kyekisinga ekikulu si kuwangula kikopo, oba tekikoma ku kuwangula kikopo, naye okikuuma, okisigaza. Teri kizibu. Ani yagamba, oba Muhammad Ali, kyangu okuwangula engule oba olukoba olwebyo bino olwabo ab'ebikonde oba champion, naye okulukuuma n'olusigaza kizibu, kizibu nnyo. Kyekisinga obuzibu kiringa na sente, oyinza ozifuna, naye ozikuuma nezisigalawo kiremye bangi. Naye abantu babiri, basatu, bana, bataano, mukaaga, musanvu, munaana, mwenda, 10 ne babeesibako ne balimesa mu maaso n'emabega ne wemuli wonna ne balemesaawo. Tomanyi gy'olaga, tomanyi wooli, tomanyi gye wava, oba toteekwa kumanya gye wava, olina okwerabirayo wooli, tomanyiiwo nawo, tomanyi oba onooli oba toolye. Ebo bali bali abamu si wano wokka Uganda n'awalala. Enkya tomanyi kiddako olw'okuba abafuzi bantu 10 oba 15 bo beefudde tebamanyi ekiddako. Abalamuzi bali awo, balooya bali awo, abakubi omupiira bali awo, abayimbi bali awo, abasomesa bali awo, abasawo bonna tebamanyi kikiriwo okugjako mmwe 10 oba 20. Kitungi kasita muba nga muli 20, naye nga Katonda ali omu, naye ffenna atwagala. Oba muli 10, ffenna mutwagale. Simple. Si kibi kuba namba ntono. Namba entono eyinza okuba nga yetusinga amagezi, but please love the people and make sure nti Christmas bweggwa bajja kusigala nga bakyali ennyama nga bwe badde bagirya. Let's make sure nti abakulembeze baffe mu Afirika tebajja kutwalibwa nga ani gundi oyo, simanyi Manulo gwe batutte oba Maduro entyagi bwe batyo, kubanga era kijja kutuuka na wano singa ddala ebintu binayongera okubeera bitya nga bwe bitambula mu maaso. Naye bannaffe mmwe abafunye omukisa okutufuga oba okutukulembera, mututunuulire n'enkya nti tunaaba tutya. Mututunuulire nga temuliiwo, mututunuulire nga muweddeko empagala. Nange ndi nammwe nno. Infact nandibadde njogera bwe nti nti tutunuulire abaana bali abajja okubeerawo nga tetuliiwo. Fe abaweddeko empagala, tutunuulire baki banaaba batya, banaaba balina essanyu oba nedda. Ekyo bwe kitabaawo, then tewali patriotism, tewali mwoyo gwa ggwanga, tebatulimba. Ekyo bwe kitabaawo, tewali ekintu ekitatunuulira nkya. Omwana ow'enkya anaaba atya? Anaaba musanyufu oba nedda? Ekintu ekitunuulira ggwe wekka nti bw'otobaawo oba bw'obe ensi ejja kufa. Tesobola. Ensi ebaddewo ebbanga ddene nnyo nnyo nnyo. Abazungu baatusangawo weetuli wano ne batutuulira, kati ne bannaffe ne batandika otutuulira. Naye ensi ekyuka, bannange, mugiraba bwedduka ekyuka. Ebintu byetaaga kussa kimu, otherwise bangi tujja kulekwa emabega, tujja kulekwa emabega. Tekinologi atutwala, globalization kitutwala, ne greed yennyini etutwala, omululu gututwala. Kamalirize nga mbagamba nti enkondo mugize, mugende gye muteekwa okubeera, naye enkondo esinga obunaku ffenna, obukulu ffenna gye tugenda okwesibako gye bujjaawo, kiki ekigenda okubeerawo nga tumaze okugwa mu mazzi aga 2026? Kyangu nnyo okuwangula, naye obuwanguzi obukozesa ki? Kyetunoonya ekyo. Afirika okwegatta, Afirika okwogera, biri byonna babitugambye, naye ebyo byonna bwe tunaabifuna, obuwanguzi obwo bwonna tugenda bukozesa ki? Twawangula abazungu, obwetwaze ne tukola ki? Naye obwetwaze obwo bwe twafuna twabukozesa ki? Si kuteŋana, si kulimbagana, si kuyombagana, si kukyawagana, si naguno gujwa, si kulemera mu buyinza. Kwegamba Bayibuli kyekyo kyegamba nti towambiza emmere ennungi, eyinza okukuddira n'ekuluma. Kituufu, obuyinza bwe twafuna twabukozesa bulungi? Nedda, twadda mu kwerya, mu kwejagambula, naguno gujwa tukyejagambula. Kaakati nze nzikiriza nti Uganda kijja gitwalira emyaka emirala nga 150, gitakka wansi wa 50 okutereera. Muleme kulowooza nti mmwe kakati abaliwo mmwe mujja okutereeza eggwanga lino. Temusobola. Mukwate ettaffaali lyammwe muliteekeko. Museveni, ettaffaali lyo tulirabye. Kyagulanyi, naawe okwate bukwasi ettaffaali. Bammaawo mwena mukwate ettaffaali. Ate ettaffaali lyo liyinza okuba nga tolina ditwalayo nga pulezidenti. Mu nsi muno, mu nsi mwe tuli, amataffaali gaffe agazimba eggwanga lino. Nyinza okutwala ettaffaali lyange nga omuyimbi ku ggwanga okukulaakulana. Toyinza kuŋŋamba nti omusajja Kiprotich eyawangula gold medal teyalina ttafaali lyeyasa ku ggwanga lino. So buli omu alina ettaffaali lye lyassaako, naye ffenna tuleme kulowooza nti ettaffaali tujja kulissaako nga tuli ba pulezidenti. Ate n'ekirala, pulezidenti aleme kulowooza nti yekka yalina okussaako ettaffaali, nti yekka yajja okusobola okumaliriza ekintu kino. Nedda, tukyalina emyaka mingi nnyo egitaka wansi wa 50 okusobola okuggwamu obuggwi n'empisa embi ekyalo. Naye abantu abamu balowooza nti ensi eno ejja kukyuka nga weebali. Tekisoboka, teyinza kukyukulwa nga nze wendi wano. Mbuzaayo emyaka emeka kufa? Teyinza kukyuka nga Museveni kwali, abuzaayo emeka? Kyagulanyi abuzaayo emeka? Already ali half of his life. Bamuhoozi bali half of their lives bona. N'olwensonga eyo, bannange, tuddeko, tuleme kulowooza nti ensi eno ejja kukyuka, nti ffe tujja ogikyusa etereere, efaanane Bungereza, efaanane Finland, efaanane Amerika, efaanane ani, eddembe lijje nga tuli wano tuti. Nedda, tubale ebiro bye tulimu. Twavula bwavuzi, tukyayavula. Twali twakeefuga emyaka 60. Ensi ziri zetwogerako ziri mu myaka 2, 3, 4, 5. Omuntu yenna alowooza nti ekintu kijja kukyuka nga waali kakati ku lwaleero wano ku myaka nze gyendiko, katugambe buli muntu yenna ali waggulu emyaka 40 alowooza nti ensi eno ejja kukyuka nga waali, yeerimba. Ensi tekyuka just like that, nojja n'onyiga bunyuzi switch. Nti Abaganda muyingire, oba Abanyarwanda muyingire, oba abavandimwe muyingire, oba Abakyoli muyingire, oba Abalango muyingire, ekintu kiteredde. Ani agamba tekisoboka? So mubeere nga mumanya nti olugendo lujja kuba luwanvu. Amatoffaali agamu ge tulina okutegeka tulina gakwasa baana baffe. Ye ate kiki? N'abaana baffe balina amatoffaali gaabwe ge balina okuteeka. Tuteekeko kye tutaddeko, tukyakawuntingire fo, tubagambe nti batugambe nti tukoze omulimu omulungi oba omubi, tunnyuke mu linnya eddene erya Yesu Kristo. Mukama abe nammwe.